Mbaniriza ku mukutu gwaffe gwa Givinda Media Uganda ku YouTube, subscribe, likinga, sharinga, followinga ku TikTok, ku Facebook. Laba omwana abaana bakubye ekintu. Makutano yawuumye. Just ba DJ si bayimbi. Era noonoonya oluyimba lwa Suuna Ben tolulaba. Bazira tone simuyimbi. Naye bakubye makutano ne yeeboga. Abantu ne basigala ne waweerwa. Ebifaananyi bye mulaba ebyo bafukamidde ne nga bagamba abantu. Mugende mugambe beekololo. Obwana bukuba. Kituufu obwana bukuba. Zinabukasiza. Okuyingira gwabadde mutwalo naye nja okulooza kivutu kya bwereere. Yasite okukuba ebinyanyanyanya okuzi kunyenyamu awo gali benjole. Anaye. Waliwo omuyimbi nga yeegomba naye akubeko bw'atyo. Just oba kabaala nga tasobola. Naye laba DJ buDJ n'akuba ekisaawe kiramba. Nekibuga. Subscribe.